بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مصمو قفة قولي كتيكا تيكا مانغو omuntu oyo Allah subhanahu wa ta'ala gwabeera julludde. Era twatunula ne tulaba nti omuntu bw'abanga afudde tulina okumuteekateeka amangu, tulina okumunaaza amangu, tumuzinga amangu, ne tumusaalira amangu, ne tumutwala gy'agenda okuziikibwa, ne tumuziika mangu. Fakullu hadhihi ebyo byonna byonna min al ihsan ilayhi au ilayha biri mu kumuyisa bulungi oyo Allah subhanahu wa ta'ala gwabeera julludde n'amuggya Buno obulamu obw'ensi. Isilamu bwavumirira okulwisaawo okuziika omuntu kasoba nga tewali nsonga, etali nsonga yeeriwa, etali nsonga kwe kugamba nti omuntu tulindeko okumuziika kubanga abantu be bakyali tebannatuuka, abaana be, bazzukulu be balala bakyali mu Europe, abalala bava mu America, abalala bava Bungereza, batuge bajja kutuuka lwakumeka, omuntu yafudde ebbalaza bajja kutuuka lwakuna, omuntu tumuziike ku lwakuna, omuntu yafudde olw'ebbalaza, omuntu yafudde olw'okubiri tumuziike olw'okuna. Eyo si nkola ya busiraamu. Enkola y'obusiraamu ekyokugamba nti abantu bali wala naye ng'ate omuntu we yafiiridde waliwo abantu abasobola okumuteekateeka, waliwo abantu abasobola okumusaalira, nga nabbi sallallahu alayhi wa sallam bw'ayigiriza abantu abo babeera bamala okuba nti bateekateeka omuntu ono bamutwale bamuziike mangu. Obusiraamu kye bugamba. Abalala babeera ewala obusiraamu tebubagaana kujja, bajje we banaatusanga, we banaatusangira. Bwe banaasanganga tetunaba kumaliriza kuziika, tujja genda bajja kutweyungako tumalirize nabo omulimu gw'okuziika. Bwe banaatusanganga tumaliriza okuziika, fababu dua okusaba kukugule kusigalawo nga kugule, wasalatu alayhi au alayha n'okusaalira omuntu oyo abeera afudde omulyango gusigalanga muggule. Kasita wekiba nabbi sallallahu alayhi wasallama yatuyigiriza n'okusaalira ku ntaana omuntu kasita abanga yafudde, omuntu n'abanga tasobodde kumusaalira wali. Kasita nabbi sallallahu alayhi wasallama yatuyigiriza okumusaalira wali wetumuziise, kyajjawo ensonga zonna ezandibadde zireetebwa mukere y'omuntu okuba nti tumuziika. Okwangu y'okumuziika nga bwe tugamba bulijjo kya tteeka, ate kya mu nkola ya busiraamu, ate era kya mu nkola ya waakiri wa nabbi Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Era y'ensonga lwaki olaba timukwanguya okwagala okwanguya okuziika omuntu afudde nabbi sallallahu alayhi wasallama yatugaana n'okubatambuza abafu okubatwala ewala kubanga kiviirako okubakeereya mu kubaziika. Nabi sallallahu alayhi wa sallam yagamba ati asri'u bil janaza, mwanguye okutwala omuntu ono gwe mugenda okuziika, fa in taku salihatan fa khayrun tuqaddimunaha ilayhi, bwabanga abadde mukozi wa mirimu mirungi eyo gy'omutwala yesinga okuba obulungi. Omuntu abadde ku nsi ng'omuntu asaala, omuntu asiiba, omuntu ayagaliza banne ebirungi, omuntu akoze hijja. Tetugamba nti olw'okuba nti omuntu ebyabikola n'olw'ensonga eyo asaanidde afe, nedda, ne bwe kibanga ekyokufa kize ate tetudda mabega, tugenda bugenzi mu maaso. Nabi salama yagamba fa in taku saaliha, bw'abanga ono afudde abadde mukozi wa mirimu mirungi, fa khayrun tuqaddimunaha ilayhi,
jemu mutwala yeryo bulungi bwe era abeegayirira musobole okuba nti mumwangu y'okumutwala olw'emirimu gino gy'abadde aweerezaani Allah subhanahu wa ta'ala abadde mbulamu bwensi nga Yesu ng'okudde wa Allah subhanahu wa ta'ala ng'akola emirimu emirungi nabi sallallahu alayhi wa sallam bwe yagamba ti man ahabba liqa Allah ahabba Allah liqa'ahu omuntu yenna aba ayagala ng'ayina essuubi ery'okusinkana Allah subhanahu wa ta'ala ahabba Allah liqa'ahu ne Allah aba ayagala okumusinkana akola emirimu egyalowooza nti Allah subhanahu wa ta'ala agenda kugimuwaamu empeera kyegimukoza ekitusaaza ne tusiiba ne tukola ki kubanga tusuubirayo olunaku ne tugenda okuddewa Allah subhanahu wa ta'ala atuwe empeera mu mirimu eyo gye tukola ekitegedde kuba kusuubira na kwagala kusinkana Allah subhanahu wa ta'ala nga musanyufu gye tuli waman kariha liqa Allah ate na yenna atamwa okuddewa Allah subhanahu wa ta'ala n'okumusinkana kariha Allahu liqa'ahu ni Allah subhanahu wa ta'ala atamwa okusinkana omuntu oyo kati fa in taku saliha omuntu ono abatufuddeko bwabanga abadde mukozi wa mirimu mirungi fa khairun tuqaddimunaha ilayhi eje tumutwala yeri obulungi obusinga obw'emirimu gyonna gy'abadde aweereza Allah subhanahu wa ta'ala nabi sallallahu alayhi wa sallam n'agamba wa in taku siwa dhalik bwate bwabanga tabadde mukozi wa mirimu mirungi ngabantu bagamba kukola emirimu obusamu gye bulagira omuntu n'abeera ng'omuntu tafuddeeyo bamugamba saala omuntu tafaayo tayagala kusaala kibi nnyo kuba mu bintu omuntu bw'abanga atufuddeko bye tulina okumukolera mulimu okumusaalira mulimu okumusabira kaana fi lhayaati dduniya omuntu abadde mu bulamu obw'ensi abantu bamwegalira asaale naye nga tayagala kusaala neera bwafa ate abantu be oba naye kennyini essaawa yayagala tumusaalire naye abadde tasaala mu bulamu abaffe eswala yaffe gye tugenda okumusaalira egenda kumugasa kyenkana ki siiba tayagala kusiiba abalala bagenda wala nnyo abalala batuuka n'okunywa emyenge abalala balya n'embizzi naye essaawa y'okufa bwetuuka nibatugamba nti muganda wamwe omusiraamu yakoze eki yafudde naye emirimu gino gyonna gye tumukolako mirimu gya busiraamu gimwagaliza bulungi kyandibadde kirungi buli muntu n'abeera nga yeeteekateeka era tekirina buzibu bwonna omuntu abadde yeeteekateeka mu bulamu bwe abadde afaayo mu bulamu bwe abadde asaala abadde awaayo alagira abantu okukola ebirungi okugamba nti ate bw'aba afudde ate aba alina kyatya eri gye tuba tumutwala era abantu abeera batya okuziika abantu ng'obudde bukyali ebiseera ebisinga obungi babeera batunudde mu bulamu bw'abantu abo bebadde bakola mu bulamu obw'ensi nga balaba basaanawo babadde mu kazigizigi atagambika ne baagala babakereye bamaze ennaku nga balowooza nti obaoliawo kiyinza okubayambako okubagira nga bakyali yaddeko nabi sallama yagamba bw'abanga tabadde mulungi fa sharrun tadaunahu arriqaabikum ekyo kibi mumuntu we mumuziike mangu kubanga abadde tayagala Allah abadde tayagala na mbaka olw'okuba nti atettanira mirimu gye baalagira hadithi ya abi saidi alkhudriyi radiallahu anhu egamba kana nabiyu sallallahu alaihi wasallama yaqul wekiba nabi sallallahu alaihi wasallama yalinga agamba ti idha wudiat aljanaza jeneza bwebanga ereeteddwa fahtamalaha arrijalu abasajja ne bagisitula ala anaqihim ku bibegabega byabwe agamba nti fa inkanat saaliha qaalat omuntu oyo gwe tusitudde bw'abanga abadde mukozi wa mirimu mirungi agamba qaddimuuni muntwale mangu wa inkanat ghaira saaliha bw'abanga tabadde mukozi wa mirimu mirungi qaalat l aliha agenda alaajanira abantu be ya wailaha aina tadhhabuuna biha agenda alaajana ng'akaaba muntwala wa kubanga mbadde sikola mirimu abadde takola mirimu Allah subhanahu wa ta'ala gy'ayagala yensonga lwaki oba oliawo abantu abamu baagala okkeereya okukola emirimu gino n'okuziika abantu nga batidde ti oba oliawo abantu abamu gye balaga tewabeera walungi naye bonna abasuubira nti omuntu gy'alaga
eriyo byabadde akolerera ebirungi ekyo efuuka ensonga ey'okumwanguya okumutwala. Nabbi sallallahu alayhi wasallama yagamba omuntu afudde bw'aba ayogedde ebigambo ebyo yasimau sautaha kulla shaiin, ebintu byonna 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 biwulira eddoboozi ly'omufu ebigambo ebyo byabadde ayogedde oba byayogedde illa al insan, okujjako omuntu yekka y'atabiwulira. Nabbi sallallahu alayhi wasallama yagamba nti walau samia al insanu, singa omuntu atawulira ebigambo ebyo omuntu byabadde byayogera nga tumutwala okumuziika, bwabanga abadde mukozi wa mirimu mirungi abajja kweyongera, ne bwabanga abadde ate mukozi wa mirimu bibi kulaajana kwabeerako, naffe ababeera bagenda okuziika omuntu oyo tuba tujja kuzirika. Yensonga lwaki ekyo Allah subhanahu wa ta'ala yakikola olw'okutya, olw'okusigala nga tuziikagana bannaffe, olw'okusigala nga tuziika bannaffe. Nabbi sallallahu alayhi wasallama ekyo yatugamba nti Allah subhanahu wa ta'ala tatuwuliza bafu abo bye balaajanamu, tusobole okusigala nga tuziikagana, tuziika bannaffe. Ebyo bitambula bwe bityo, obusiraamu eyo enjigiriza yaabwo, era gye tuteekeddwa okuba nti tugoberera. Tuteekeddwa kuwangaala mu nsi ng'ekyo tukyeteekerateekera. Bukyanga tujja mu nsi, omuntu kasotandika okutegeera oba osigazza kweteekerateekera lunaku olwo, lunaku lwakufa. Era olusi si kya mu busiraamu abantu kye bakola, bamaze okunaaza omuntu ne baleeta jeneza tugenda okugisaalira, abantu ne batandika okwogera ebigambo bitakwatagana na muntu ono yafudde. Bwe mbanga muli mu biseera aba bya bululu, abantu ne boogerera ku mufu ebintu birala basaba bululu, omufu n'afuuka akanyeebwa abantu kwe basabira obululu, abantu kwe boogerera ebyobufuzi, abantu kwe byogerera ebintu bye baagala. So ng'ate akaseera ako owekitiibwa Nabbi sallallahu alayhi wasallama yagamba nti akthiru dhikira mahasina mautakum, mwitirize okwogera ku birungi by'omufu wammwe ono abaafudde. Naye essaawa abantu tubivaako, omuntu amaze okunaazibwa ne tumuteeka awo ne twogera ebigambo ebitakwatagana na mufu ne bitwala ebbanga ddene, ebyo si bya mu busiraamu, omufu aba tabigobololamu. Era omuntu wabanga yafudde ne tumala okumuziika, era oluusi ekitukeeneyamu kugamba nti twabadde tuyisa ebirango, abantu abagambye nti essaawa tujja kumuziika essaawa munaana, naye bwe twandivudde tuti mukumunaaza essaawa nezandibadde tezinnaba kuwera munaana omuntu andibadde tumuziika. Naye oluusi olw'endagaano egiba twakoze n'abantu tujja kuziika ku kkumi, tujja kuziika ku munaana, tuyinza okugumikizaamu essaawa ey'emu bbiri ng'abali ewala bakolaki, bwe basembera ku bantu batwabagambye. Naye akaseera ke tubeera tulinawo kabeera ka kwogera ku muganda waffe y'aba afudde ebirungi bye, ebibi butabyogerako nga obusiraamu bwe buyigiriza. Kitegeeza bwe waba tugaanye okubyogera kukitegeeza weebiri naye titubyogerako, tebituyambe essaawa eyo, kubanga bamalayika babeera bakoona mu sitampu mu ebyo abantu babeera boogera essaawa eyo. Abafu baffe tubawe ekitiibwa nga tubakolako emirimu egyo gyennyini obusiraamu gye bwatuyigiriza, tubeerenga tubakolako nga baakafa, tusobole okubanguya emirimu egyo, tusobole okuba nti tubazze wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ensonga endala mwebyo tukola amangu, qada'u ddayni anil mayit, kwe kusasula ebbanja ly'omuntu omufu, ebyo tubikola mangu tetubidwisa, era nga bulijjo bwe tujjukiza nti mwebyo twanguya omuntu afudde tulina okumunaaza, tulina okumuzinga, tulina okumusaalira mangu, tulina okumuziika mangu, tulina n'okusasula mangu amabanja g'alina. Tukubiriza bulijjo nti omuntu wabanga afudde kyandibadde kirungi, omuntu ng'akyali mulamu kyandibadde kirungi omuntu okutunulira amabanja go g'olina, era obe ogezeeko okukola obwangu obugasasula nga tonnaba kufa, kubanga ebiseera ebisinga obungi omuntu wabanga afudde abantu abasigalawo eby'omufu ate babitwala nti byabwe. Omuntu alumwa n'okusasula ebbanja ly'omufu ate ng'alisasuza ssente za mufu, n'olumwa okusasula ebbanja lya kitaawo, erya nnyoko, erya mukwano gwo, ng'ate okosa ssente ze zennyini, ekyo nakyo kikuluma. Naye nga kyandibadde kirungi mu bintu bye tulina okutunula amangu
abantu abali abaddu akumpi n'omufu kwe kusoko kutunula mangu nnyo mu mabanja nga tunabanda kuziika mutunde mu biramu mulabe tunde mu ndagaano zaalina mulabe ani abadde abanja omuntu ono nga tunaba kumuziika ebbanja eryo tulikoleki tulisasule mangu ddala owekitiibwa nabbi sallallahu alaihi wasallama kubanga yagamba nti nafsul mumin omwoyo gw'omukkiriza yenna bw'abanga afudde muallakatun bidainihi hatta yukuza anhu omwoyo gwe gukwatibwa teguteebwa olw'ebbanja eryo omuntu eri abadde abanjibwa hatta yukuza anhu okutuusa ng'alimaze okusasulwa kati mu bintu bye twanguya mulimu ebbanja era omuntu bw'abanga afudde yenna mu bintu by'osooka ng'okwebuuza nga balabe banaaza nga balabe basimya entaana oyina okutunuulira oyina okubuuza ani abadde abanja abadde akolagana n'abaani mubakubire mangu amasimu mubabuuze taata wabadde akolera maama wabadde akolera muganda waffe wabadde akolera waliwo abadde amubanja gwe mumanyi bw'abaawo mumuyite mangu mwogere naye oba mumusasule kubanga bino byonna byetwagala okukola ebbanja ligenda kubikwata ligenda kubigoyagoya bibenga ebitalina makulu yusoka nabbi sallallahu alaihi wasallama yalwangawo okusalira omuntu okutuusa ng'amaze okukakasa nti omuntu amabanja ge gasasuddwa ekirala nti omuntu amabanja ge gabadde alina geba tegasasuddwa waliwo ageyimiridde ajja okugasasula naye tugesasulire nga tukyali balamu bwe liba likulemye liwandiike libuulire mugandawo libuulire muganda mukyalawo libuulire ebbaawo asobole okuba nti alimanya libuulire balo ebbanja lyalimanye asobole okuba nti bw'oba ofudde libeera mu bintu byateekeddwa okuba ng'akolako mangu ebyo obusiraamu bye buyigiriza okuba nti tubyanguya omuntu asobole okuba nti bwe tuba tugenza okumuziika omuntu oyo tumuziika nga talina kibanja nga talina kikwata dduwa zaffe ze tusaba nga talina swala zaffe zigenda okumusaalira kigenda ate kuzirobera kukkirizibwa mu maaso ga Allah subhanahu wataala ebyo byonna bya mubusiraamu ebyo ekyo tukyanguya nga bwe twanguya okugenda okumuziika era ne bwe tuba tutambula nga tugenda okutwala mayiti mu bintu bye twogera biteekeddwa okuba nga bitambula naki nabbi sallallahu alayhi wasallam kyayigiriza ekyokwogera ku bulungi bwe nabbi sallallahu alayhi wasallam bwati bwakiyigiriza kiba kya nnaku nnyo kimba nerabidde ku kigambo ky'ebbanja bisa ebisinga obungi tuba tunaatera okusaalira abaolusi agenda okusaalira naga nti bannaye waliwo abadde abanja omuntu ono oba abadde abanja omuntu ono alabe gundi oba alabe gundi naye okufa kwakibwatukira okufa kujja mangu omuntu oluusi abantu babadde akolagana nabo abamu oluusi tebategedde nakufa kwe ensonga kitukubiriza buli kaseera okuba nti omuntu afaayo nnyo okulaba ng'alambika amabanja ge ng'asasula amabanja ge amabanja ge gaabanjibwa agabuulira abantu basobole okuba nti bamuyambako bwe tutyo tutambula mu bulamu bwe bityo bwe tutambula era ekyo togamba obubenje bugwa ne bwe ziba nnyimbe za bulijjo nazo zibeeramu era abantu ne bakola ki era abantu nabo ne bafa so ebintu ebifaana bwe bityo biba bisuubirwa buli kaseera okugwa kati biba nga bigudde ate gwe ng'omuntu ekyo oteekeddwa okuba nti okiteeka mu bwongo obwo weeteeketeekere akaseera ako Allah subhanahu wataala bw'abanga akuzizza gy'ali obeere nga ddala ogenze ng'osaanidde ogenze ng'olina entandikwa ogenze ng'olina w'ogenda okutandikira okwennyonnyolako naye bwona olya obuli amabanja g'abantu olya buli sente z'abantu olya buli bintu by'abantu ebintu tobisasula ebintu tobifaako Allah subhanahu wataala ne bwe tunaakusabira edduwa eno edduwa amabanja gano gagenda kukwata edduwa gagenda kulobera edduwa okwanukula nabbi sa sallama hadithi ngisomye agambye nafsul mumin muallakatun bidainihi hatta yukuda anhu omwoyo gw'omukkiriza yenna ebbanja ligusibya okutuusa nga ebbanja eryo limaze okusasulwa kino nkiddamu nga nyongero kikkaatiriza nti abantu bwe tuba tugenza wetugenda okuziikya ebigambo ebiteekeddwa okuba nga byogerwawo biteekwa okuba nga bikwata ku mufu tujja emboozi ez'ebyobufuzi tujja emboozi eza bizinensi mu bafu tezituyamba leka kweyogerako nga twagenze kuziika munno
tetwagenze kuba campaign kubafu afubumbu sira baba silamu tuba tuyinda bakolera kebyo oyishima nabbi sallallahu alayhi wasallama biyigiriza bibira bituyamba esawe iyo bimba mumwagala okwogera ebyobufuzi byammwe oba businesses zammwe kale mugende mu muziki mukomewo mutule mu kidala mutandiko okwogera ne luve magombe buli muntu adduka misinde lwaito kanti akatutule tandiko okwogera ebyobufuzi ngomutumaze okumuzika oba tandiko okwogera ya business ngomutumaze okumuzika naye omufune mufula ekyokwogererako ebintu ebitamukwatako kibeera kibi tuba tutindiza olugendo eŋŋendo tuba tutambudde okuva ewala ng'ekituleese muntu waffe oyo twogere ebibeera bituyamba essaawa eyo tukole ebituyamba essaawa eyo omuntu wotuuka wogenda okuziika mu bintu byoteeka okukolako mangu ddala olina kumagamaga obanga oba tolina wuzu oba olina kunoonya wali wuzu kubanga ekiba kigenda okuddako essaawa eyo kubigenda kubeera kumusaalira nabisalama tugamba ebintu bisatu tebirindirizibwa mu bisatu nabisalama yatugambye sala kasita etuuka tuba tulina kugisaala kasita sala etuuka tuba tulina kugisaala kyekisooka ekyokubiri jeneza kasita esembezebwa neeretebwa tuba tulina kugisaalira budde bwayo bubeera butuusibwa okugisaalira n'ekirala omwana omuwala kasita akula ekiba kiddako kubeera kumufumbiza ebintu bisatu nabbi sallallahu alayhi wasallam yatugamba tebirindirizibwa kati n'olw'ensonga eyo byonna byetukwatako byetwogera bibeera biteekeddwa okubanga bituyambako kuba nti omuntu ono tumwanguya okumutwala wetugenda okumuteeka eyo enjigiza y'obusiraamu era ekyo kyekituweweezaako ekyo kyekirimu okusima okugera kwa Allah subhanahu wataala kwaba atugeredde ku muntu ono buli twanguya okumuziika mulimu akabonero akalaga nti tusiimye ekyo Allah subhanahu wataala kyaba atugeredde ekyokubiri buli lwetwanguya okuteekateeka omuntu ono n'okumuziika tukendeeza ku mugugu gw'abantu ababeera basigadde oluusi n'emmaali y'omuntu ono ebeera esigadde abantu okusigala nga bamulekwa oba abantu abalina okugifunako nga bagisangawo naye buli lwotereka omuntu n'omumaze ennaku bbiri ssatu abajja okubabudaabuda bali awo balina okulya balina okunywa amasanyalaze bagoota amazzi bagakozesa emmere yonna bagirya neggwaamu n'ebintu ebirala ebyawaka bibula so mulimu okukendeeza obuzito obwo omuntu oyo abeera afudde n'abalala abeera basigadde okuba nti tubawewula omugugu ogwo ntugubakendeerezaako olw'okwanguyiriza oba okwanguya emirimu egyo egikolebwa omuntu o netugenda netumukolaki netumuziika kubanga akasatu kakasa nti yafudde aba afudde ekyo n'ekyokusatu okwewula ku muswiba omuntu bw'afa ne mumuleka awo buli kaseera gwe mutunulako buli lw'oyingira mu nnyumba kukuba amaaso buli lw'ofuluma n'okumawo kukuba amaaso nnaku bbiri ssatu omuntu ali awo osigala nga buli kaseera ennaku ennyiike ekweyongera so nga Allah subhanahu wataala bw'abanga akusobozesezza omuntu oyo n'abasobozesa omuntu oyo ne mumuziika mu budde ne mumutwala ogenda okuwulira ng'ekizibu kino kijja kiwewuka kijja kiwewuka kubanga munno wamuziise munno wamutadde mu kifo munno omusaalidde munno omukozeeko emirimu gyonna ne buli kaseera lwabeera awo ebyo bibeera byongera ate okuleeta abantu okukuba ebiwoobe ebitakoma okuba ebiwo emiranga egitakutuka buli kaseera ate nolowooza nti waliwo omulala afudde naye ngaate yafa ennaku ssatu emabega abantu gwe bakyakubira ebiwoobe ebitakkirizibwa mu nkola yaffe ya busiraamu bino byonna byetwogera tubyogera lwa bulungi bwa busiraamu bino byonna byetwejjukanya nabyo tujjukanya nabyo nga tusoma ebigambo bya Allah nga tusoma n'ebigambo byobwekitiibwa nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama n'omusiraamu yenna ate kasaba kuyita omusiraamu kitegeeza nti oba olina kugoberera bigambo bya Allah nebigambo bya wakitiibwa nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama idha qala Allah Allah subhanahu wataala bw'abanga agambye faman yaqulu ba'dahu ate mulala ki asobola okumenyawo ekyo Allah subhanahu wataala kyaba agambye wa idha qala rasul sallallahu alaihi wasallam omubaka sallallahu alaihi wasallama bw'abanga ate alina kyayogedde ate ani agaana ekyo omubaka sallallahu alaihi wasallama
kyaba yagamba. Kasobera musiramu kitegeeza nti gwe wajemulukukira wewaayo okugondera amateeka ga Allah jalla jalaluhu n'amateeka g'ekitiibwa Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Tusaba Allah subhanahu wa ta'ala atuwe okuteeka mu nkola ebigambo bye n'ebigambo by'omubaka we. Tusaba Allah subhanahu wa ta'ala abeerenga asaasira abo bonna Allah subhanahu wa ta'ala byajja mu Buno Obulamu obw'ensi. Tukusaba Allah subhanahu wa ta'ala abo bonna bakadde baffe, baganda baffe, mikwano gyaffe, tukusaba Allah subhanahu wa ta'ala obeerenga obanguyiza eyo yobatwala. Webanga baali bakozi ba mirimu mirungi, tukusaba Allah subhanahu wa ta'ala obongere obulungi bwe bakolanga. Webanga baali balina bye bakusobya, tukusaba Allah subhanahu wa ta'ala obeerenga obaddiramu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallam. Wassalamu alaikum.